weewaawo atereezebwe agulumizibwe Dulla Namugereka kya Mirembe wangu naga musize nga mwongere bwagwera nga byagamba kaakati ow'emmamba obubaka bw'omuntu mwana buno bwafuna ekyamazima beera mwegendereza. Kabaka bwakubanja n'atuusa obudde ng'alaba tofudde yasobola okukwata ku kyenda kyo. Kabaka bwakubanja nga tofudde yasobola okukwata ku by'osinga okwagala okkulumya kusa ku buyinza obukutuddemu wandibadde weegendereza. Omwana yaloose famire mwenna ng'abalaba mwenna nga yemubeera kyokka n'obawo ekintu kyerabye nga kizinge mu lugoye enjeru gamba nga kiringa ng'omulambo nga kizinge mu njeru n'agamba laba entumbi oba entumbi kikiri kyonna ne kibuuka nga kyagala okumukwata kwe kufumita akambe kugifumita akambe mu mugongo ne kivaamu omusaayi. Ekintu kintu kikulu nnyo. Omuntu yenna mu nsi ayimiriza mugongo, omuntu era aggumira mugongo, kino omuntu kyaggumiramu kyokka omuntu ekintu ekyo kyatula ekitundu eky'olubereberye ekya kintu. Ekintu kyennyini eky'olubereberye kyoyogerako kyatula ekitundu ekya kinene kyekintu eyo ekirimu ekyo naye kibanja kukizza mu bwerufu. Buli oyogera ennyukuta eyaffa oba oyogera kiddugavu oba walumbe mwatambulira ennyukuta eyaffa ekyo kiddugavu kyebeera etegeeza era kyeyatula bw'ogamba nti ffa kitegeeza nkulu nti abadde mufu. Oyo kitundu kya kabaka. Oyo kabaka mwene mwe nnyini kabaka yayolesa omwana amweyolekedde mu kitundu ekya kintu nayolekera mu kitundu ekya kinene. Ebitundu ebibiri ebyamweyolekeddemu kubanga agambye aligye ekintu bulogera ekintu kyaliwoko mu kiseera Nnambi ne Walumbe bwe bajja ku nsi nga bazze ku nsi bavudde wa kitaabwe amaze bagoba mu kusaasira kwe bazze ku nsi basanga ensi ya ddungu. Ddungu yali kabaka ku nsi era nga yagitwala naye batwa ku nsi Nnambi agaana okuddamu okukola kyekyabagobya ne mwannyina. Bagaana okukikola kabaka oba Walumbe mu kiseera ekyo yeekyusiza mwannyina n'ateeka okulya nga abaana b'olubereberye Nnambi byazaala yabazaala mu ddungu. Abaana byasooka okuzaala kintu atali okulya abaana abo. Abaana babuuza kiki twalabye ekintu kyazze ne kirya gundi kintu kyazze kitula gundi erinnya era kintu livaawo atali okuyitibwa kintu y'omu ye Walumbe ayitibwa kintu awo. Ennyingo gy'avaamu agende mu bwa kinene ava mu nnyingo ya kintu nadda mu kyakimbwa kinene awo afuukira ekintu ekyo nga kinene. Olabye ekintu kifaanana kitya? Kintu kinene tandikirawo okufuuka kintu kinene n'atula ekintu ya kinene. Yennyingo eyo omwana wo mwalotera obubaka buno mwabufunidde. Obubaka mu kitundu kya lubereberye obuyinza obuntu kya lubereberye naye ekintu ekikuba omwana ono era kyalotera mu bubaka buno maama we akivunaanyizibwako emirundi kumpi nga 9 kyenja okugamba. Era weegendereza ebintu bino omwana oyo kyalipa mu nsi nekyali oteekeddwa okikolerera. Alina omutwe mwangu alinza okuba alina akabonero ak'obuyinza kikolaba ayangu okumanya ebintu bino naye kino kirabanga ekirungi naye si kirungi era abantu bamanyi okwewaana nze nokola bweti omuntu kibaawo kisobola okubaawo nerifuuka ebbanja kifuuka ekikkuba mu nsi muno n'obalaba naye ekintu ekyo kubanga oba olaba nga obuyinza obulina naye obuyinza obwo obutegedde oba olina okubutegeera busobole okukuta okwetakkuluzaako bukuleke naawe osigale ng'omulyammere osigale ng'omuntu naye oba bukyakutambulirako nga bukyakozesa ekintu ekyo si kirungi. Kyekitundu kyengaye nti ono omwana ebintu byalaba ku myaka gy'egyo ebintu ebyo bikulu nnyo ate byamakulu nnyo ate byamaanyi naye ebbanja lino ggwe olibangibwa gwe nga nnyina. So n'olwekyo mbadde nja kukusaba weetunulemu okole ebintu ebikubanjibwa oteeke mu nkola kireme okudda eri abaana. Ebitundu mwana bafuna obubaka buno kintu bikulu nnyo. Tegese bulungi ndowooza
ekintu kino okubeera nga kiriko engoye ezino enjeru, ekintu ekyo kisaba kyaba kijjanga kikizza mu bwerufu, otandika okufuna ebintu ebiri mu bwerufu, ebibaka obw'ensonga nga bwerufu, bw'oba omukesa gifunenga myerufu nga mirambulukufu, buli kimu kifune nga kirambulukufu, kyekyo bwerufu obukubanja. Weewaawo.